Yine ebbaluwa gye mpandiikidde omu ku balamuzi 10 aba kkooti Ensukkulumu Honorable Lady Justice Esther Kisakye Kitimbo ku mbeera gy'ayitamu ennaku zino ewulirwa nti yakusoomoozebwa ssaako n'olumbe olumubala embirizi ng'ono yayatiikirira nnyo mu musango gwa pulezidenti wa National Unity Platform Kyagulanyi Ssentamu Robert gwe yawalawala pulezidenti Yoweri Museveni n'amulindiggula mu kkooti Ensukkulumu ng'amulaga okunyaga obuwanguzi bwe mu kalulu k'obukulembeze bw'eggwanga akaayinda kuno mu Gatonnya wa 2021. Saate yawulikika nnyo mu kuwulira omusango gw'ababaka ba NRM abaamanyibwa ennyo nga bakiwagi era nga ye yali akkiriziganyizza n'ekyokubagoba mu paalamenti. Nze Maseruka the Poet, omuwandiisi akyeyubula, omutontomi era omuzira mu bazira munnaluweero w'ensonga. My Lady Justice siimankulamuseeko nasuze embagukabaguka nga ndowooza ku mbeera y'obulamu bwo bweyimiridde. Nasanze akaseera akazibu nga nwanagana n'ebirowoozo obwedde ebinzijukiza katemba eyalabikira mu kkooti Ensukkulumu empapula zo okwali ensalayo bwe zaaboyebwa mu musango gwa munnaNUP Kyagulanyi Ssentamu bwe yali awaabidde munnaye NRM Yoweri Museveni. Gwe nno mu kusengejja ensonga mu musango guno emu ku nsalayo wagamba nti munnaNUP Kyagulanyi yali taweereddwa budde bumala kukuŋŋaanya bujulizi bumala. Engeri gye yali amaze ennaku eziwera nga yeebulunguddwa abawanvu n'abampi ng'aggaliddwa mu maka ge era ng'oba oli awo kyekyaleetera n'abamu ku bakulu mu kkooti okukusibira ekikookolo mu mbeera ya luwombo lwange toyuzanga. Amawulire gazzenga gatutuukako wano nti okuva lwe wayimirira obusimbalaala mu musango ogwo Kakyali yatandika okukunenukira mbu obulamu bwo bwatandika okugozoobana kw'ossa n'omusaala gw'okukeculwa ne gufuuka akawujjo. Nsoose n'empotokawotokamu awo naye ate bwe nfumiitiriza nti bwe kibaawo okuyimirira ku mazima ye kanaaluzaala w'embere ng'okugaga konze kankuwandiikireyo ebbaluwa ekusaasira okusoomoozebwa. My Lady Justice Simon Saasire ebbaluwa yeeno ngigabanyizzaako amasaŋŋanzira g'obwengula ku mikutu gyange ogwa TikTok ne YouTube egiri mu mannya ga Maseruka the Poet oluvannyuma lw'okukuweerezaako kopi. Ensonga nno mu kino eri nti oba oli awo gye nsindiikiriza oludda olwo eyinza okufuna amasanda mu kkubo n'erwawo okutuuka olwa protoko ey'enkana Kiyira. Mukadde wange nkwebaza okuba ekyokulabirako eri omulembe gwaffe naddala abaana ab'obuwala bakimanye lunye kati nti n'abakyala basobolera ddala okuweereza obulungi mu yafeesi edda ezayitibwanga ez'ekisajja newankubadde emirimu gyakkekwa mu ggwanga lyaffe. Naye oli bw'abalaba bw'aba ekkalaamu abadde agikwata azembeya bw'alondoola ku buweereza abo ne gy'ozooyita yonna gy'olesa omukululo ng'ebigerasa mu bbaafu ng'akaliriza ekitabo. My Lady Justice ebiro byo tebirigabwa ebiseera mu waweererezanga ssentebe w'olukiiko olutwala abalamuzi abakyala bonna mu ggwanga olwa National Association of Women Judges. Amaloboozi gazze gawulirwa nga bw'oyagala okuwummula emirimu gyo. Twebaza Katonda olw'obuyigirize bwo okulafubaanira enfuga egoberera amateeka okulwanirira eddembe ly'obuntu naddala ery'abakyala ssaako n'obutayisa lugaayo mu ssemateeka afuga eggwanga lino. Newankubadde embeera gy'oyitamu ennaku zino si nnyangu okusinziira ku biwulirwa tukkiriza nti oli kyakulabirako ky'amaanyi eky'omulembe gwaffe naddala abo abasoma abayaayaanira okwesogga essiga eddamuzi. Era tuli kujuliza mu mirembe egigenda okuddirira Mukama bw'aliba ayongedde okusaasira ensi yaffe. My Lady Justice nsaba nnyo Katonda akkakanya obusungu bw'ebimba ebikukikijjanya akwongera obulamu n'obukuumi akutangire byonna ebikwennyisa emmeeme. Amiina. Nze Maseruka the Poet.